Ai alo musasi wa chisezi wichitu kwewa zo kutuwa la mazani nungi Mujita mzevi nungi kutuwa la tulimkiro Chabiru momu sambi Amen Etusabiru mudu wa mungu ona Amen Mbazira Tony Mbazira Tony Amen Allah ngonyi mye mukanzu Allah wagezi Wade liya kamadi Kamadi Sala وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين الحمد لله سبو سبو أكبر ولله الحمد ومدوا الله يكوتي كوتي نعم ياندي على نبيل أخجويس الحمد لله iranga gobi enje kataka zafe iranga galo kapwasi na kuka andizi basha katuse toya ni kavyo na take ah waluo ebyanjuwa ebyanjuwa mbyonna eliyemvu toso abdali anjuwa basha iranga galo kwasa muganda afe munachalo weruweru vice president wechibina kino nyemyuka omukulembeze ze mukulembeze eliyemvu lino gobo ni tereko no Alhamdulillah. Atene tusigala nga tukiriza nti muno mwezi gutulimu ogw'okusiiba ogwa Ramadan nga tulina mukumalako kuba tuli nkakasa luli munnaku eziddirira ezisembayo ne tulowooza nti kya buvunaanyizibwa nnyo mulimu ntera okuwulira embuulira ya Qur'ani ogera nnyo ku mbeera z'ofuna ng'osiiba oludde abo abasiibye gwe ne bwoba tosobodde kusiiba naye waakiriwo Allah bw'akujjukiza okugenda osiibulula abo abasiibye ate ndowooza nti weeyolera empeera kakasa abasomesa eddiini ekyo nkakasa mukima ina okunsinga so nange neesigamye mukawaayiraako neŋŋamba kanzije mbayitemu kabayiseemu eggaaliera nsaba allah nammwe abakole obulungi obutagambika naffe asinziira waayongera amakuba ofisi yaffe neesibulula abantu buli lunaku era banaffe abatera okusibulukira ano bakimanyi abuna naliyo yenna nga unuutayengatanga okusibulukira ojja wano ku ofisi zaffe Kanama opposite minimal manya kutuzimbe minimal opposite court tusibulula abantu buli lunaku ojja nofunawo okulyenvu mazira tona twetedeka okulya bingi nnyo olwaleero ndoza ate kyanjawulo tujja nakuyita ku basikaali b'ekizimbe okufuula obufunda bw'obudde ate meeting tebadde ntegeke tujja kusaba muganda waffe we do our way.
So muntu aina chaalese mudaja kwebuza lwachi bachaziza aba oyo owekinyanyanyanya. Febinyanyanyanya sibe tunya kubana tuwaliwo nyanya ne dadde tanga wizi. Tutunulire chechito muntu chaale treated day okusobola kubera anti near yesterday Allah mama mpera. Zanga sohaba kasuma siri wali adua siri wali akusabira bantu naye okwagaliza abantu eddembe. Njagala okusaba n'okweyaza muganda wafono webale nyuse webalire ddala era tugambire omukulu asigaddeyo Zubairi Suna Ben ntine wangu badde atuwerekera mu bivulu byaffe kukalenda kuidi enkera wa idi kiganga zijakuba naye tweyanze ege muganda waffe tuweddwa egenda okusiibula muganda wafana ntino n'okumusabira olujja akomeo nga siramu se insha allah bwekata bakasin kuyidide oba ekigangazi kweza ennaku bbiri tukusiramulirako lu genda maso alhamdulillahi rabbil alamin amin wassalamu ala rasulillahi sallama rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim rabbana taqabbal salatana wa siyamana wa qur'ana wa qudana wa sunana wa sunana wa liwa akhirin wa rafadina ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب الفقر وعذاب القبر وعذاب الصراط وعذاب الميزان برحمتك الرحمين أي الله اجتيوا ويبزع الله نبوة ويجزا الله بورونا ميا تسوى الله مدون بور تليت الدين مرونا ميا Allah go salawo sife tu salawo ne mukitibwa kyomuleti demu era mugumwangaliza ate ko bomutwale omukwale mukitibwa ekyo ekyo musilamu kwa Allah atugamba mugambo byo ngati mpahana ku bwachi asiye basilamu kusaba Allah we kitibwa abantu bano bakyuse emitima baberenga basikola kye basilamu kabadda gyoli Allah nga bakutegeera nti Allah oli omu era nga bakwawula nti tewali kikwegattako era tewali kikwefaananyiza mu yonna Allah tewakola ki wetugamba mubigambo bya Allah twebaza ebyokusumula byatuleetedde tusaba Allah omuteeke mubaraka ate naye omuteeke mubaraka omuwe ezadde eddungi n'omukyala w'omumuwe nga mulongoofu bulungi Allah omusiraamu n'omufuula omusiraamu ngombaka Muhammad bw'abazze gye muli musabire alungame era tukusabira Allah akulungamye tusabira n'ekibiina kino Allah akitwale mu maaso ne gavumenti ekimanye ate kibeere ekibiina ekigatta ebibiina by'amataali kibeere ekibiina ekiyingirwamu abantu abalungi abatali si kutwawula ng'obusiraamu bugamba twekwate ku mugwa gumu tubeere gumu bwe busiraamu obunywedde tusaba Allah akkirize era atutuuse tujja ku kalenda tujja bakuba ettaali mu ttaali lya kika mugenda tusaba Allah ateke mubaraka olunaku bubeere bulungi mwenna bannayuganda tubakoola gye muli egule neebweya tujje ku kalenda ettaali weeriri ettaali lya nsanyuka ya busiraamu si nsanyuka ya gavumenti yakukola kutyoboola tugenda kutuula wansi ayagala okuzikira ettaali olizikire ayagala okwenyenyamu ozikire ettaali okutuulira ekigambo kyona kyona otuliisa kyona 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 kijja kubeerawo kijja nekibaawo ekiseera nekigenda kakati bwewefiirizayo akasente akati nekumukama katonda byabakkoledde oba allah subhana ng'abaisiraamu webamuyita baganda bafaabo bw'ojja n'okwatako noddiza kuba katonda era naawe okimanyi katonda badde tatukoze bubi tunaababubeezi batasiima katonda baba asobodde okukulonda oba mu bangi n'agamba mbaziratyo ne Suna Ben mugire bwe muti kalinaffe bwe tuleetaka ne tuzzaako eno of course nabo kibanyumira kubanga baswaba abo kasumba nabo tubeera nabo ateera mu nsonga zaffe era endala ezitali ate za buisiraamu kalinaffe mukadde kano ng'obuisiraamu butwetaaga nnyo kubanga ntera okuwulira ababuulira nga bagamba Qur'an eyo erina weebuulira nga bagamba nti bw'osiibulula omusiibi ate empeera ofuna nnyo so kalinaffe tukoze kino nga tusuubira nti n'empeera katonda ayinza okutuyambirawo allah subhana n'ayongezamu ebulanga ekintu nga tabweze ensonga zaffe endala okusinga ffe tuli bakubi ba ndongo ekyo mukimanyi era gye tukubira endongo eyo swaba kasumba naye akimanyi tubeera by the way neku konsati ye gyali neene yamwe bali okusiiba era tugenda bakuba ku kalenda ku idi then enkeera ya idi tugende ekigangazi kitegeeza tugenda kubeera nabo mu nsonga kizo wadde omanyi maama ezo zireke ezo buno obudde katuli mu budde bwa kisiibo omukulu kamali bakwadde erinnyo tulindire emikono nga bakujjako awuzingi
housing ya vako da era jireke mpozi nga mwagala kuntu alanze namu mmalewo kati nenga bana mwaji na mwondeka obusilamu sibuina ko tabunze ngo muntu however sisobola kuyimirira ne ganti ngenda kuchuka kuba kati mpulira nkuze ekimala onalibadde na chukira deri wansi kitufu nandi ye Vincent Segawa atenze nze mbazira toni kyetugatta ndoza biri bibiri kubanga fembi tuli bantu atenga tuli be Masaka naye bisigadde tetubigatta so kati Vincent Segawa is Vincent Segawa and I am Mbazira Toni. Nyinza obutayita ba naye nze Mbazira Toni gwe kyomanya nenga kaya ne bano baganda bafa abaisiramu betubaddemu of course nange n'okwambala bwenti nayagadde kuweesa ddiini yaffe kitiibwa baganda bafa aba abaisiramu sagala nagiyita yaabwe kubanga bantu naffe tuli bantu ddiini yaffe y'obuisiramu giweesa kitiibwa naye nga ndi musajja mukatuli kisayagadde ebbawo ebuula era oluva wano bwenti ebintu bino nga mbijjamu bulungi nga mbitereka mu ngeri eweesa ekitiibwa kubanga nga bw'obiraba bwoti ndudde nabyo nga gyebiri naye nga bw'omanyi era obudde butuuka ng'olina okwesuulirako wano enanga niogire egundi sinnaba kusiramukako era nabo bakyogedde wali ne bagamba nti tannatoola shahada omusiramu alina okutoola shahada okimanyi ekyo suna beni sabo bakuwadde erinnya gwe Zubairi era nko Zubairi sabo owebinyanyanyanya omulala naawe sabo bakweta ageno okulabikako embuga awo mpulidde n'olutiko nga luyiye sekeddwa adde asabye y'amaanyi naye katusabe naye nga okufa tteeka n'ennaku ezo nali nfudde emmotoka yali yeekola ebyabalungi mu kkuba awo naye era ndowooza Allah subuana n'ataasa. Oyagala omukolo gw'enjawulo gubeere n'ebijjukize mu nnyumba yo? Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Ffe bakafuluma okkuba ebifaananyi n'okkola vidiyo. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okkuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Tusangibwa Nankulabye ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino. Noti 7, noti 2, emu noti 4, emu 5. Oba noti 755 31 731 oba noti 777 noti 23 4 noti 5 King Montage Photo Studio fitu sobola okuwa ebijjukizo ebirungi ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo.